legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may pray. Basawo ne bannyabo, oluvannyuma lw'okwegeyamu nate tugere mu lukiiko lwaffe butereevu. Ensonga yatuuzizza olukiiko luno ziri ensonga bbiri ennambulukufu. Esooka ya mirimu, ey'okubiri okumanya bajeti ey'okutambuza olumbe. Kaakati mu nsonga eyo ngenda kusooka okubeebaza okujja nti mwebali nnyo mwebalire ddala. Yakutandika na mwannyinaze Emmire, omulimu ogwakuweebwa ogumanyi gwa kiyungu ojja kwerondera gundi yo olukiiko lwo lwogenda okukola nalwo, lwogenda okwerondera mufaafagalireyo mu kiyungu kyammwe. Omulala mwannyinaze Ndibazza, wootaaliwo twagaba emirimu era ne tukuwa omulimu gw'ekidaala gwe bawalabo ne batabani bo, nga mwe mugenda okukola ku kidaala ebikwatagana ku kidaala byonna ebyo bibyo. Tutegereganye ne bawalabo ne batabani bo nga bakuyambako. Bamaama abakyala b'ennyumba mmwe twabawa ogw'abagenyi baliraanwa baffe wano ab'okumpimpi abo n'abava ebuuyi eri ewammwe gye muva gye tubajja ewammwe bateekeddwa okuba nga bwe bali. Kakati nno mwe muvunaanyizibwa kwabo okubateekateekera bulungi nnyo basobola okubeera nga nabo babativu. Ensonga eyo ekwatagana ku mmwe bagenyi ba wano ab'omuliraano n'abalala. Kati abalala engeri mukulu wange gy'ataaliwo ekifo ne tukikola ki ekyobuwanika, nali nga nti tukiwe mukulu wange, naye mukulu wange gy'ataaliwo nenga kankiwe mutabani wange ono Musa asobola okukola ki omulimu gw'obuwanika esebeza olukiiko. Ryan, waliwo ensonga? Taata, sikutegedde bulungi. Buzibu ki? Kubanga luli twayogera ensonga ne tugimaliriza. Kati toddira oti ekifo ky'obuwanika tokiwa omuntu ow'ebweru naawe. Kiki ky'otegeeza ow'ebweru? Naye taata, nze onnewuunyisa taata, oba tewabitegeera butegeezi bye nayogera? Layani mwana wange olikomya ddi okunnakuwaza? Olikomyawo okunnakuwaza Layani? Lwaki obeera oba olaba nno Layani? Musa olw'okubanga kitaawo si yamuzaala kimujjako okuba nti muganda wo temukuze wano mwenna Layani. Lwaki Layani olina obuntuntu bwe sitegeera? Mwana wange naakubuulirira kutuuka ddi? Kaakati mbugwe musika wa kitaawo. Oba musika ki nga toyina by'osobola nakuwabula banno nga weeyisa bweyisa otyo? Banno ogenda bawabula ki Layani? Omanyi obusika kye butegeeza? Omusika atwala abantu bangi omuli n'ab'ekyalo b'otalina bw'oyita yadde, kati nga banno bayisa bw'otyo nga gw'ogamba nti obeera omusika. Layani mwana wange, lwaki teweetereeza? Layani weetereeze, naakubuulirira paka ddi? Maama, mukyala wange nkweyanzizza era nga bw'oyogedde omwana ono mulenzi Layani weetereeze
era nga mukyala wange wakugambye kubanga ebintu by'obusika oba ebintu bwenjogera gyoyogeramu omuzungu atera giyita arrogance oyogera arrogant kale nno weddeko abantu abaagala obusika oba balina okutambuza obusika enneeyisa eyo gyeweeyisizza si bwe batyo bebeeyisa so ndowooza badde njagala weetereze bulungi mu nsonga zotuuke okubeera ku kiri kyoyagala okubeera ng'oli mulungi. Obusika tebabutwala mu ngeri eyo gy'obwagalamu ate ne bano tebabayisa bwe batyo nga bw'oyagala okubayisa. Twalabye abantu tomanyi kye bayita taata. Tuyina enjawulo ya bintu bibiri, taata n'omuzadde, naye kati ono atufuga wano muganda wange Kivumbi yali taata, yali tali muzadde kyokka wabula yali taata ow'ensonga. Kale nno njagala weeyise bulungi bw'oba oyagala kutwala busika bwa Kivumbi weeyise bulungi nga Kivumbi bwe yali yeeyisa. Kale kakati baganda bange nina olupapula luno olw'enkutte lwa bajeti gye njagala tubeere nga tuyisaamuko ensonga zonna nga bwe zikola ki bwe zitambula. Olupapula luno twagala ne tutunula mu nsonga zonna nga bwe twazitunulamu nga tulina abantu twali tubaza abantu 100. Kati mu kubala abantu 100 ne twesanga nga olujja n'enju eno olujja luno lunene ate lwa kitiibwa. Abantu bano 100 be tulowooza okujja bayinza okusukkamu. So ndowooza nti tuyinza okubeera mu bantu nga 200 mu something. Kale nno kitegeeza nti tugenda kubeera nga tufuna ente namba si bwe kiri mutabano kale nente namba twabaze kilo 15 bwe bukadde 3. Twagala obukadde 3 bwa nte. Omuwandiisi wandiika manyi nti owandiika muwala wange. Kakati nga tuvuddewo twabaze ensawo z'omuceere guno ogwaffe omulungi gwe muyita basmati. Omuceere ogwo twagubalidde ensawo 2 obukadde 2.40. Oyinza okwekanga nga buseeko wansi ogw'okwambuka naye nga nkakasa nti obukadde obwo 2.40 bujja tukolera bulungi. Ensawo z'emmere twabaze ensawo 12 ojja ziwandiika awo. Twabaze ebyokunywa soda amazzi ebyo ne tubala wali kuleeti 50 eza soda. Kale nno ekyo nakyo ne kibeera awo naye mu buufu obwo mukulu Kivumbi ono yalina abantu be yabeeranga nabo nga siba n'abatanywa soda oba enjogera gye nkyogedde mu gitegedde abatakola ki abatatera kunywa soda banywanyiwe ku buuyo obulala abo yabeeranga nabo. Kale nabo twabaterekedde ebyokunywa byabwe ne tugamba nti kuleti zaabwe 10 zo zidda sayidiwa eno. Kale no nezibanga nazo kuleti 10 weeziri. Kale mu nsonga ezo ne tunulira ku kidaala kyetaagisaamu ebintu bingi naye kirimu endongo si endongo. Waliwo bamasheekhe abo nabo twabadde tetwababaze bungi bwabwe naye mmanyi mutabani wange ono ajja kusobola kuba ye abeera nabo amanyi omuwendo n'obungi bwabwe bagenda okubeera nga bajja. Abo nabo twabataddeko ku lisiti. Ebirala bingi kuliko ebigwa bitalaze ku nsonga ey'abakulu endala esigaddeyo eyabadde ey'abasumisi ate nga yenkulu ennyo ery'omukolo guno. Abasumisi abo bo twabafuna era bagenda kuva ku ssiga ebyabwe byaggwa byaterera naye wano tubaawo n'ebirala bye tubakolera ng'abakulu oba abakulu b'ekika wabawo ebirala ebibaweebwa nga ab'obuvunaanyizibwa bwabwe. Kakali nno ensonga ezo twali tuziwadde mukulu wange Lutaaya nti ababateekateekera n'okubateekateekawo we banaatuula naye n'abakukunavu bonna bamasheekhe babishopusi n'abalala bonna abagenda okubeera nga bajja ku mukolo ogwo yali alina okubateekateeka. Naye kati mutabani wange Musoona agenda kunnyambako
okubeera ng'ensonga ezo abatunuulira n'obwegendeza n'okubateekateeka si bwe kiri. Kale nno ensonga ndaba nga zeezo eziyinza okukola ki okututaataaganya ninga nti ezo zoka zisobole zisooke ziggwe. Ensonga endala nsonga ki yakukuŋŋaanya ssente nga tumaze okumanya butya butunaatambuza emirimu. Ensonga eddako kwe kumanya bajeti eno eyimirirawo ku ssente. Kakati nga ssentebe w'omukolo njagala kusooka nze nga nze nzigulewo. Ngenda kugulawo n'emitwalo 50 ate era ezitali za nti ate zasigadde waka nedda sebo omuwanika. Asooke mmala okuyisaamu nange aganga sikugambye 5 ogambye tweyanza busako nettu era omukolo oguguddewo bulungi. Kakati ndowooza omanyi baga nannyini ekisibo bwatakwata mu kisibo embuzi zifa nnaganga. Kakati tutandikira kakati taata tweyanziza nange sijja kulwa mu nnyama nga supu awola nange ng'omusika nekutte mu ddene ne nga akampeyo emitwalo gy'ensimbi 50 nga ggwe. Andi musika musika katono tweyanziza ssebo omusika kanzi kukuŋŋaanyeko ozinkimeko kanzi kukimeko omusika kanzi ozirabye tweyanziza ssebo. kale tweyanziza mutabani wange Rayani oyo no bwe tufaananye erinnya muzeeyi ki tutuusa nsokulaba ssebo yetuli. Kakati to munnange wotusangidde wano tuli ku mukolo gwa kusonda. Tulabike nti olumbe tulujja mu nju olwa mukwano gwo nfanfeewo. Twagala kulujja mu nju tulabike nti lutulwabya era ku lwe lukunga lwe lukiiko luno lwatutuuzizza. Kakati ssentebe nze Kiddu mukwano gw'omugenzi twali nfiira bulago nange ngenda kuwaayo kempaayo ngenda bbawo akakadde kalamba naye ntambuddeko n'emitwalo 30. Omanyi oyo muganda wange yali yanjigiriza ebintu by'okulunda nentandika Kivumbi yakusomesa yatwende kukunda yesebo era ndi kati nzize nnunda kati gana 3 gentambudde nago nga gye mubali munina bwe nali nnunda bali bamuyita batya mugagga kati namugyewo nenzijjako endala nendeeta muziri mu mpeke n'abalala kati 3 balansi mulesi Musa jangu okime ssente zino. Omanyi ssente zange nzitereka wala mu bufulaano olw'okwebala ababbi. nga ngozitereka wala muzeeyi Kiddu abaffe kale kale naye ngenda kwongera endala. Musa njagala ombeereko nnyo nzijukiza ku makya mutundu akawungeezi. Bannange amaanyi genda bawano mayitirivu. Amaanyi mayitirivu kakati abalala bannange njagala tumalirize omulimu guno tutambule mpola mpola. Kakati nza nti ebyange mbimanyi sooka kwetoloolamu Enja kanetoloolemu kale maama kopera ddala embeera za mwami kozi nange ku nsonga y'emu ninamu wano emitwalo 10
naye nja kubanga ŋŋenda mpaayo buli lwe tunaatuulanga. Tweyanziza maama. Tweyanzike. Neyamye akakadde k'ensimbi. Mwana wange ono n'ebigambo by'okulasa. Namwe ekya 15. Tweyanziza. Iwaate ebyange byo neetooloolamu katono naye nga sibudde. Omulina nini mufumu. Mama akise. Kamali mumata yogedde mu bwenyi. Kubye enkata. Engeri gy'otatubulidde mu bwenyi. Omweni kakamala okuyisa. Okuyiseeyiseemu tulaba. Saamu. Ekimala kijulidde. Ema. Naaba mukintegeeza. Ekyo mukyala wange ate kasi toyogera. Kasi toogambye ekigambo eba tukiddamu eba tukiddamu ekyo. Ono nno tuyinza Rwanda bantu tebbanga ngaakyaba. Ssentebe. Buno bukamiliyoni. Bubiri. Atuwadde emiliyoni 2 maama. Tweyanziza maama tweyanzike. Omuwandiisi simanyi mulimu gw'okola. Era maama. Ssentebe. Nange omuwanika ndowooza sigenda ku ate nange kuleka mulimu kutambula nga sina kyenkozeewo so kandabe Tonkanga. Kangire bwano ndowooza Owedda maama abalanga naawe obala. kangoberere ku maama. Katulabe. Ate mulimu emituma nga musaabala. Naye tatuukika. Nkomye mu makkati. Onkomye mu makkati. Mbawaddeyo akakadde. Tulabira akakadde. Kati naawe nzizeemu ku maanyi. Nange ezange kanziwandiike. Naawe ezo ziwandiika. Ate oluvannyuma engeri gy'oli nti gwe ozikuŋŋaanyizza otubuulire n'omuwendo bungi ki bwe tulina ku bajeti. Amaanyi nno kati muganda ze era mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala sooka tubaliremu tumanye okutya bwe tuyimiridde saagala kuva wano nga tetutegedde muwendo gwe tulimu. Abantu buli addayo amanye tugenda kufuna empapula zaffe bajeti kambalemu tugende nga tuli bulungi. Nantwale omukisa okubannange kozi abaganda bagamba okaddiwa ki? Okaddiwanga mbigere. Baana bange mukaddiwanga bigere naye temukaddiwanga engalo ezigaba. Engalo omutwe omubiri ebyo bibeerewo mutwongere. Bannange neeyanziza nnyo neeyanzeeke abaana bange mwebale okufaayo. Shakira neeyanziza munnange weebale okufaayo ku lwa Musaashirati munnange neeyanziza. Nsiimye nnyo mukwano nsiimidde ddala bannange mwami Kiddo bannange neeyanziza. Weebale taata okukuyita mu kaseera ako mwe nkuyitidde n'ojja ate n'obaako nekyozze nayo. Weewaawo naye mumbeereko nnyo ku baalansi ngenda kufuba nnyo naye mumaleyo. Gebasenga bannange nsiimye nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Nsiimidde ddala mwenna n'abaana bange Musa mwebalire ddala. Tweyanziza tweyanzeeke. Maama kati obadde ombuze nako ennaku zino oba obadde obuliddewa? Mama gibadde mirimu. Kasita olukiiko lukugjeeyo. Musa we yantegeezezzaako nagambye sobola butajja. Era Musa kale munnange Ashirati
Kale mami. Kaakati muzeeyi tusobodde okukuŋŋaanyaawo obukadde buli 5,800. Nze tusobodde okukuŋŋaanya mu lukiiko lwa leero era nga nange omuwanika ngenda twala omukisa guno okwebaza mwenna abasobodde okuba nga muwaayo kye muwadde okusobola omukolo guno okutuukiriza okutambuza. Ate ne neebaza amwaka enjawulo omukyalo ono Ashirat mukwano gwange ne Shakira, mbeebaza bambi mwebale okuba nti muzze ne mwegatta ku famire okusobola okulaba nti tutambuza omukolo guno. Empozi ne Muzeekiddu tweyanze obuvunaanyizibwa obwo ssebo weebale okulaba nti obeereddewo munno mu mbeera zonna. So ensimbi bannaani nze omulimu ogwange gwe ssente bakazindakomyewo. Neeyanza ndowooza njagala kufundikira lukiiko luno nduggalewo naye we tutuuse tulabika nga tutambulatambula kati enkiiko ezinaddako lumu oba bbiri tulabika tujja kuba tumazeeyo ensonga zaffe n'okuzitambuza obulungi. Kale nsaba Katonda namwe tweyanzisa nnyo tweyanzike ekinaaba tekiteredde nze wendi tusobole okutambuza ensonga za munnange zisobole okuguka obulungi. naye era naawe weebale kutambuza bulungi ensonga. Omanyi munnaaye n'omukyala gwe baakulekera bw'abeera omuzibu naye tabeereka naye. Kale nno mbeeyanza nti mwebale nnyo mubalire ddala. Nsaba Katonda batambuze bulungi. Abaddayo mutambulire mu budde saagala kulwawo mutuuke bulungi. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day, in the fields where memories play. My own son finds another way. Who tires wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep.